Nyini nyini saagala ekende osubwa ate nate esaadabika esembedde. Kyekyo kyekyo tugenda maaso ate nga sinema yaffe etandika butandisi. Saagala abikende osubwa ate nate Brad anti esinema etandise Salongo Jingo katandika butandisi ate nga tuli Matugga. Ya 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 tugenda maaso nentandikwa mbulambalamba. Kakati otandikidde twali mu Los Angeles nga gyetulengera 79 ekyali ntandikwa ng'aliwo empaka ezengedde wabula nga zino zo za kick boxing nga banoonya ali ku mutindo gw'ensi yonna nga tulengera bagenda maaso n'okusunsula abamu ku balwanyi bazze na famire zaabwe ekyali ntandikwa yatugenda maaso sagalizibwa ate nate eno yemanyiddwa nga Brad Hunt. Entandikwa firimu egenda maaso abaana bawagira taata be bali mu nsiike kikola nnyo kino nga taata awangude. Ntandikwa firimu era egenda mu maaso. Brad Hunt esinema etandise. Saalongo Jingo katandika butandisi ate tuli Matugga. Eri abalwana balwana eno abategeka bizinensi bali mu ofiisi yaabwe eri mu mmotoka. And if we can? I said we can try, Andreas. Singa tuba tuwangudde wano tugenda okusanyukira ebiseera byaffe bisigadde eby'obulamu nga tuli ba mukwano nga tutegeeragana. We'll have enough money to build my new plant. We've got Naye nga tetulina ssente tewaba pulaani. Blow it. Eno abalwana bagenda maaso n'okulwana kyokka nga nabali we bapulaninga mu mmotoka nti eno bizinesi we tugiwangula ne tugimalako tujja kuba tuwangulidde ssente n'obwana bwazo. Ekyali ntali wewaye Shon, kikyoli ku ki? Kale kale naye Shon baakakamukake kumbe kitaawe wa Shon bye badde bava mu nsiike bw'aba tannalaba kitaawe taba na mirembe. Ekyali ntandikwa era nga tugenda maaso. Shon ali eno asaakanya saakanya. Work the shoulder. Olaba embeera eno nti ye tujja kuwangula embeera zonna zonna. Bakyamunyiganyigamu taata wa Shon eri eŋŋumi erina okugenda maaso ne waayi mala okugenda okulaba ku taata ng'ojja kudda wano onjubisejubise linda naye tumale okulaba kanno naawe nkomawo kamale ogenda okulaba muzeeyi wange kubanga y'omu ku balwanyi abalina okugenda maaso batusanyuse wano. Ye kale tekirina mutawaana tugenda maaso era oluvannyuma ennyo tulengera bamutaka basonze balina ebikola byonna tugende nti ate obuuza ki wali awali namungi w'omuntu abayingidde okulaba ebikonde ebigenda mu maaso esente zayingidde zayingidde ate ng'era zikyayingira kati bali bo ate baagala okunyukira abaakatuuka mu kitundu. Security eri tight, tewaliwo buzibu bwonna. Asikaali kano kabuusabuusa nti ate nazze bubuusabuusa nazze bukebera nga emuyitawo nga bayitawo bulungi nnyo. Muzeeyi omulaba tuludde naye emyaka egyo akyetikka ensawo kitegeeza nti embeera erabika nti emunyiganyigamu. Use the crowd noise to Naye ng'embeera emunyiga mbeera ki eno ekiri eno ebyokuba biweddewo beesokola bwesokoozi. Asikaali kwata kumbe bano abatuukidde emanju ate nabo baagala pulaani yaabwe endala nnyo. Sijja kwegayirira automatically mba nziguddewo ziruwa muzitaddewa zino nzirabako nga bwe muddaneeri babbi esente zonna zonna ezikoleddwa tebaagala kumanya ebyowoza sente za loogi oli muzannyo sente nga bazigwa akataka mugagga alindidde eri mu mmotoka banne bakola. Shoni agenda okujja okulaba kitaawe kaakati mu kwogana ennyo. Don't shoot my son! Gwe nviira kasajja kattu. John! Look out! Basajja balina emmundu za mulembe nnyo era ogenda okwetegereza ebyaddirira tata wa Shon omukubi tabadde mubi mu lulimi lw'emmundu bwe boogera naye nga Shon bamuyisiza bubi kitaawe. Wali waliwo abamu ku Bajapani abali bagenda okulwana ebyasi nga bikabakabamu awo ababbi bagenda n'omunyago. Simbula nakuleetedde ki nakujje ku kigalagi ng'ogamba gwe namba emu ng'asimbula kintu. Bafunye omwana wo ku kigalagi, yakoze ku kyokuvuga. Omu ku Bajapaani abaali bazze okulwana nga balinetawo omwana mulenzi Shon yalaba nga omwana ono asigadde mu buzibu obw'ekitalo, era ye kyeyalaba kwe kuleka nti asigala n'omwana ono. Wabula okuyingira mu gyekinaana nga tuli e Japan, tulengera Japan. Tozanyisa firimu ekulinyisa enyonyi mukaaga n'ofundikira nga oddaka. Kakati ogenda okweregereza Briton Film Productions Limited production. Position? E Cedric Sandstrom film. Mwana mulenzi ono yatwalibwa mu Japan, Omujapani ono n'asalawo amuyambe. Kiba kitundu kyakusatu ekya American Ninja The Blood Ant yetandise egenda mu maaso, wabula nga Steve James tosanye musubwa. Michelle Chan, so si Michelle Khan, ono Michelle Chan. First strike, second. Calvin Jang batandika omuyigiriza engeri ettaano ezikozesebwa ng'ogenda okulumbisa ekiso. Yehuda Efron naye nga kwali ku screen. Fifth position. Well done, Sean. Sean yagenda maaso n'okukakasibwa nti ddala ddala kyakola kyekyo mu baninja. Kyatwala ddala emyaka kuva buto omwana ono bagenda maaso n'omutendeka ekininja. Wabula David Bradley ku mulundi guno ate yazzenga Sean. Sean Davis omwana ono Amerika yatendekebwa nnyo. Merely the vehicle of your soul. Era yagenda maaso n'okwongera okukakasibwa nga ddala ddala kyaliko kiikyo. Spiritual power. George S. Clinton ono ye wa mu bbali. Mind and soul over your body. Embeera zonna zonna ez'ekinninja yagenda maaso n'ozikakasa. Bakulengeza mu bufunze okusobola otuuka ku kigendererwa. Oluvannyuma omwana mulenzi ono ng'amaze okusajjakula, mu kusajjakula yasajjakula atendekebwa embeera y'Ekijapan ey'abalwanyi ab'edda ba warrior be bayita ba ninja. Wabula nga musajja Amerika yaleetebwa oluvannyuma lwa famire ye okuleka nno taata yasanyizibwawo. Avirana executive producer be badda ne Dimboti, omanya nti neeyo action packed. Tugenda maaso, kino kitundu kyakusatu eyitibwa Blood Ant ekya American Ninja. My doubts and fears of bringing you here are at rest. Your ability shows that a greater destiny awaits you. Kale gye yatuuka master naye emyaka nga gimugenzeeko, n'omwana naye emyaka gimugenzeeko, ng'agamba kati wenkutuusizza nze ndaba otuuse ku mwanjo, kati wano wootuuse osobola okulwanirira Abajapaani bonna bonna mu byobuwangwa abali mu kika kyenvaamu, era wano byogenda okukola byonna byonna gy'oba olaze bye bigenda okulaga training yo yonna yonna gy'okoze ekyo ky'ogigyemu. Wabula koza buvunaanyizibwa buli kimu. Port San Luco, olunaku olw'obuliwo gye tuze ng'ovudde mu gy'ekinaana, naye tuli ku lunaku olw'obuliwo nga tulengera omusajja akaddiyidde mu ssente. Waliwo eng'ombe egamba nti behind every rich man there is a dirty game. Ekola nnyo mba mafia. And thank you so much for Behind every rich man there is a dirty game. Oba oluusi oli baali bakoleredde emitwalo nga 50, banne n'asooka aba ku 45 n'abagabirako 5, n'atandika obummonde afundikira ali mu masamba. Kati bano bo babba bubbi. See, now terrorism can be scientifically focused. Ensi yeewunyisa abantu ababba obubbi. Kati bagaba baagala bateekawo omuserikale alwanyisa obutujju, kubanga obutujju bukijjanya buli muntu. Even the strongest human. Baateesa bakaddiwe nga bonna bali babiri ne bakwatagana bulungi nnyo mirimu gyabwe, era kati n'essaawa ya leero bataddewo eggye erigenda okulwanyisa obutujju. Think I'll show you gentlemen the power of our new experiment. Muno bataddemu bamasheehe, bataddemu abakungu. Tulengera ensi engeri gyetutemu bamutaka bano okuva lwe babba mu 79 kutuuka ku lunaku olw'obuliwo nga bakyakwatagana. Esente bazikolamu ebintu bingi nnyo, babba ne bazaaza ne bakola kitomanya bye bakoze awo. Tugenda maaso. Andreas, I don't know how you can tolerate his incessant demands. Relax. Nze nga dokita sijja kukkiriza bantu botandise kuleeta. Now, until he's outlived his usefulness, let him think he runs the island. Ani gwe kakyoba omanya nti omugaso gwo gujja kukola ngonda ze byenjagala, bw'onaagaana ekizinga oba okisiibula. Excuse me. Kati sonyiwemuko, waliwo abalwanyi abazze. Tulengera Sean Davis asinkanye ne Jackson. That's right. Curtis Jackson. To see you again. Mwana nsaze okulaba Sean. Kiki akanyama kaganiddeko naye kansobedde. Excuse me. Oh, musonyiwemu ne ziyingizawo ne paatu. You made the cover of Inside Karate this Bamerika bazze babeeko ne kye bagenda maaso n'okukola ku bikwatagana n'ebyokulwana kuno okufuna bikopo misipi biki. Jackson asanyuse nnyo ku nsonga eno okubanga asanze Bamerika banne. Of course. The sword man. Balwanyi bangi nnyo abazze naye nga kirungi nnyo ab'omukwano we musinkana mu kifo ng'ekyo nga mbadde temwesuubira. Simpson there. He's tough. See Tom right from Australia is here. Abalwanyi abalala nga bajja Bamerika bawezewezeewo. We're Americans, right? Ffenna tuli Amerika eh? This is the last. Wabula kigenda tunyumira nnyo eno, kigenda tunyumira ke tusisinkanye, kijja tunyumira ekyeno. Immediately. Engendo ezo ezo empanvu obunyonyi buwugukawuguka ate nga abantu babulinnya ssebo. Olaba kali kagenda kwambuka n'olaba abantu bakuba omusalaba n'olaba bali bakuba obubonero netuuka okukka ne babuddamu buto naye nga ssebo puloti zirugenza awasinga so si wonna. Tugenda mu maaso kati ogenda okuddako eno bumatalisi buno wabatwalako mu bitundu ebyekubidde bwe baali bagenda okulwanira. Waliwo omwana muwala wuno otumulengera makyo makyo naye muba makyo makyo oyo naye aba ayaka. Mu maaso wano babeera nga babatonda bulala nnyo naye era ng'omutunula n'olaba nti ono ye yazze. Okay, maama baleeseyo n'Abamerika. Omanyi Omumerika yo asigala mu Merika. Great. Please sit down. Tuulirako awo. Would you like some? Endabika gy'aliko bamuweerawo akafo. Arranging that tournament was actually a fabulous idea. Empaka zituuse zino tezikwetaaga kweraliikirira kubanga mmwe mutunula empaka nga bwe zifaanana. Basajja bakaddiidde mu kintu. Asobola okukeeza ewuwe n'okyala naye wemubuuliza gye yajja obugagga akugobya mbwa. Airport, and I think the guy we're after is one of them. Mwana muwala nga nti yagala awandiike bulungi nnyo ku mpaka zino ezigenda mu maaso era ng'ebiri munda byogera ku mpaka ezo. He's the one. Oyo asinga gwe mumanyi Davis Sean. Welcome to the opening of the 1989 Island Games Inter Kale nno jjukira nti nno empaka zino zaali zigenda maaso n'okutandikibwawo 89 zaali z'amaanyi ddala nnyo era bagenda maaso n'okuzoogerako bulungi nnyo. Introduce Ekintu kino kituuseewa of this marvelous event. Era nga kyafaayo kyamaanyi nnyo ekintu bakikoze nga kikujjuko. Andreas. Andereyasi abakulu abakitandikako naye ne bamuyita generaali mulamba kati. Ee, yenze ayogera ki obugambo bwabwe buba butini nnyo. Ladies and gentlemen, bakyala n'abaami, over the next few days, nnaku eziddako entono, battles of modern day warriors yenja tulaba abalwanyi namige who will prove their strength and skills abagenda okukakasa kye balinawo n'obukugu eri bannamawulire bwe basona ebifaananyi. in Kyekyo kakitandike mu butongole nti ya bagudde mu butongole ng'obonero obulaga nti bagenda kwekuba ne kiweebwa obugalo. Mukulu yakoowa okkuba engalo asiisiriza busiisiriza ssente zamwonoona. Okay, kale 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 mwe mukube mwe mukube. Ebintu by'ekikungu bizibu nnyo. Kati batandika okujja abamu ku bakubi abagenda okuba mu nsiike wano ng'abaleeta mwana mulenzi Sean Davis. Katwaga omwana ono yatendekebwa mu Japan okuva mu buto. Kiki kye yaggyayo? Aha. Kyume kyuŋe basi kulaga ky'olinawo. Sean Davidson is on the white line, and Joe Simpson is on the red line. Gentlemen here, nga batandika to each other, bow, fighting stance. Basi point babala point. Davidson appears to be taunting Joe Simpson. Teyenyenya teyenyenya ya Eh! Kafulu kafulu zaba kafulu yewoma ta abadde annudde abadde annudde abadde Eh! Kafulu Gives him the first Ready? Eh. Zabakafulu naye kwatayo eyo teri byakwenyolanyola naye okay webali nnyo ssebo neyanziza neyanzeege. Sean Davis hey! Ate ababala mwagudde. Yesebo esebo bagenda maaso n'okulaga buli kimu ekyetagisa basi omuwala alengera eh? Banange egenda maaso ehe amukubye simanyi kalinda minyira Davis Shoni nalabika ndi enzija ye Bali abaami bategese nga balina abawanguzi baabwe. Kati waliwo abantu wotegekera nga otegese emikolo naye nga lwogaba embuzi temwafumbye enva nofumba enyama nofumba emmere enjereere nga mulinda wano mu kuwangula akabuzi automatically mumanyi kammwe omukubi najja. Kati Shoni byatandise obakola. Enkuba gyakubamu tebawa ssuubi nti basigaza ebikopo. Hi, I'm Susanna. Ye Amerika yabiyingiddemu. Powerhouse Jackson. Era yatandika ofuna emikwano nga ne batambula nabo bafuna mangu emikwano. Jackson afunyeyo owa langi ye. Kind of the heartthrob of the group. Tewali mutawaana kendi kaviiri kano we binaggwera ojja kundaba nja kusibira Luweero saagala na kunsumbuwa. Tournament. Kaddugala yafunyeyo ddowese muto talina gabonaabona talina gabonaabona. Agenda okulengera Sean Davis ng'alengera omukadde gwe bakulukulu bamutwala ne mu ntambula mwe bamutadde entambula etambudde tebitegeera. Iye. Ono andabikidde nga Yehuda master wange wali olinawutu entambula evuddeyo tebitegeera linawutu eruwa neya takisi sooka onyamba ogoberere moroka eri simanyi oba ndabye bubi. Ebintu by'empaka bino bizibu kasita ogenda ng'oli mukugu ebiseera ebisinga bofiiriza nabo baba tebeebase baba kuyiiyayiiya. Kati mwana mulenzi kyalabye kimweraliikiriza. Tulaba Blood Ant kitundu kyakusatu ekya American Ninja era ng'eno tuli Matugga ku mabanda gye tugenda maaso gye tulabira. Agamba ki Roja amaze okuntegeeza Roja asimbu sikurini ayagala ate aleeta erigaggadde naye tukakase Roja ssebo byogedde oba bituufu tugenda maaso. Hey, an Oriental man, older guy, and a couple other guys went. Owaye olabyeko ku mukadde gwe bayisizaawo wano nga aliwo abavubuka abamusikaasikanya ng'ali mu myaka gyo n'omusobyo then oba okwata wali kikole ng'okwata wali muzeeyi ng'agezaako okubaako ne kyalagirira kuba alabye omwana ono Omumerika alabika embeera ze nzibu ddala omanye amawanga agasinga olaba bulali n'omanya nti onaze kunnwanyisa singa mba simulagiridde kyayagala. Bamuyita David Bradley original names. Yakozesa obwangu bwonna okulabika ng'agenda maaso n'okukola olulumba sadida. Maaso okutuuka nga master ate eno gy'ali alinga gwe batannakwatako yagala asembere yetegerereza eddala si kulwa nga apapira ku bantu batamanyi bantu bafaanagana genda okwetegereza. Izumo. Nga master we Izumo. Sean. Sean. It's you. Yegwe. Izumo, what's going on? Kyekigenda maaso master Izumo n'amulaga sayini omwana oba apiikinze naye ng'ebbali linda ninjas baninja baninja bajja banyweza omwana eyatendekebwa kuva buto okusekula Bradley ninja alo ate omumerika kumanyi gaba nago. Bw'agattako training, bw'agattako training, linda ku kipawa omumerika kyakozesa, bw'agattako training ningi oba naye talina ngumi za kwonoona. Enkona yekanze kanze dda, tewali kyetaagisa. Master ne bamubebba buto, yabadde tafunye chance ennyonnyola mwana kigenda mu maaso, ne bamubebba buto. Era ogenda okuddamu okwetegereza nga master talina gyamujja. Tugenda maaso ne sinema Blood Ant, kitundu kyakusatu ekya American Ninja. David Bradley ng'akoleza nga Sean Davis, naye ng'ali mu bajoy. Sean Davis nkaka ova eri ng'oli ninja, bakutwala nga fala. Alonze tebantwala batyo, ojja kugenda. Ninja bw'aba alwanyisa ba ninja tasaamu kusaasira, kubanga ninja taba mwangu. Tugenda maaso, American Ninja Part 3, Blood Ant. Ah, ah, ojja oli ninja enkaka yeraga ani ninja enkaka. Eh, asinga okulega munne. Wowe. Wowe. Ninja bannange, baninja basindikiddwa mu bungi nga balina otwala master, naye ekigenza okuzuuka nga lwagezaako okuyimiriza, ogenda ofundikira nga master talabikako. Owaye Sean, yanguwa kati nayigiriza biki ebyo? Omusajja yakutuusa wakutuusizza, ogenda nga yalaja na modula eyo, kiba kyabulabe nnyo. Oba olina omulwanirira okulaga naawe ni munnaye wasiima. Izumo! Izumo, ogenda omuyita Omujapaani yamutendeka ng'aba mututte okufuluma eno. Baninja bataddemu ne ku misinde, kuba bakitegedde oluvannyuma ennyo nti ono taagonde, yakalubye n'ayitirira. Mujja muleeta, mujja muleeta ebintu by'omwalo, ebintu by'oku mazzi, obanga ali ku luguudo olutakoma. Ninjas, ninjas abatendeke. Ah. Ninja bwe bayolera omuntu bwe batyo nga yabasuuseeko dda. Okay, kale, okay. Eh? Obanga swimming technique, eh. Bwalidde buno gye bali, yatendekebwa okuwuga. Olaba ogenda gawugiramu n'ovayo ng'enjala ekuluma. Amazzi byemu ku bintu ebisinga okulumya omuntu enjala. Ova eri ng'osindamu kuto, eddakiika 30 zikumala okuswala mu bantu bo. Naye bannange, ani alidde muwogo gwe naleseewo? Kale jjukira nti ku mazzi wano babatwaliddewo omuntu wo. Ebiseera ebisinga kyeraliikiriza nnyo, kubanga amazzi woba otunuulidde ku maapu y'ensi yonna ge gasinga obungi, era oli gy'aba akututte tomanya. Era yamanya nti eno gy'ali ali mubuzibu. Musajja wattu master tamanyi gy'ali okujja wa Jackson. Babadde batuuse wala nnyo n'omuwala, badde amunnyonnyodde ng'ovudde Semuto batuuka ne Masuliita, naye bino bipya. Master, Izumo. Master wange Izumo, Izuki, Izumo. No way I'm ninja. Bali ababadde bamututadde balungi. So that Baninja naha. I saw Izumo here. Izumo namulabye wano. He was being kidnapped. Awambiddwa. Bye boogera Paatu awulira bipya nnyo. Ye waŋŋumi mawokota. Japan. Kati gwate Izumo baba mu Japan ba ninja. Look, I don't want you guys to get involved. Saagala mbiyingirire ndabanga ngoba. Siyinza kuleka. About the tournament. Paatu nsobola okuyita poliisi then nga mwe mugenda. Izumo is much more important. Izumo ye yankuza okuva nga ndi muto. Dr. Saxon. Kaakati ng'ekimaze okuggwa baninja batuttewa Izumo. With the Izumo disguise. Ogenda tuuka eno nga bamu ku abakoze baninja alipootinga mukazi. Perhaps we should use more direct methods. Tulina okukozesa method eziri direct omusajja ono tumufuna bulambalamba tulekerawo omukwekereza. Because he's doubly powerful. Kubanga ye muntu omu kwe basinga okweraliikirira ku mpaka ze bataddewo. Bring him back, okay? Thank you. Kati bamukkiriza agende akole mu nkola ze z'ekinninja omukyala akulire banninja be akole buli kimu. Weewunye yabaddeko nabo naye nga tebamanyi nti ninja. Right here. Come on, guys. I mean, let's. Batandise otambulatambula Paatu awakanya ekigambo ninja tubulope ku poliisi babuyole n'ebigoye byabwo. Kubanga kati wagambye obadde bu ninja, ninja kiki? Lindako. Paatu nti lindamu. Kiki? Eh? Paatu awakana. Kati kye bayita ninja Paatu mu butongole nkakasa akirengeddeko. Era yabadde akulira akakiiko akagala okulopa ate Jackson obwo abumanyiiko buli amabbulo. Muganda wange Davis kankuyambe bujje njagala okwate wali ye naye onsindise bwomu atofaayo. Jackson ku buno tayita buyambi era bw'oyita poliisi oba omukozi bubi kuba ye komando mu jaasi. Yabulwanyisa nga ali ne Joy Armstrong kati ali ne Sean Davis era nga ali mu layini y'aba Joy ey'aba Ninja. Ye Paatu Mawokota mwatambulira mu ŋŋumi. Thought I stopped doing this when I left Joe back in the army. Bano baka bano baninja baka baka chain leeta bakyanga bati Paatu wamawokota nja kuba enkasi. Jackson Jackson wa Kawunga. Kawunga agenda kikonda agana atya ninja omukuba ebibi by'ekininja naye bakwaseemu obinyonyola omukuba ezize ez'ekininja naye akwaseemu wagambye zino chain zizo zino zino zizo Jackson tamanyi nnyo naye wakujjako ekiso omwevuma ogambye oli ninja tamanyi ninja technique ye wa American boxing jangu bwana ninja bwana ninja back fist komando ogambye ogambye muli ba ninja mugambye muli ba ninja mugambye muli ba ninja ogambye muli ninja mugambye muli ba ninja patu patu lero hey banange bwana ninja ono yamanyi ninja aba mutemu era bw'aba ne ninja bamusindikira akalubamu. Brad and Patu bamuwadde akanafu. Jackson Kawunga agenda kikonda agana atya Kawunga agenda kikonda kikonda agana atya. Nilikuwa mimi nasikia unasema weko ninja. The damn day. Hello Sean Davis. Where's Izumo? Izumo aluwa. Kasita oyogera by'oyogera akuleka akulekedde obubaka. Ijumo yiko wapi? You all right? Yeah. Jackson oli bulungi? Eh, naye bampadde butono, bampadde butono. Or some way. Wakimberembere ye mujansi. Nange nakendaze enkasi, obulala bwo buli budduka. Paatu tabaddewo nakyakulwanyisa, asobodde funa nkasi, era yebaza abavubi ku kye bamulekeddewo. Kati obudduka paatu bwalengedde, basazewo babugoberere balabe ddala ddala obusajja buno kiki. It's all too convenient. Hey, would someone mind telling me what's going on here? It's a ninjutsu. Huh? Way of the mind game. N'agenda eyisa ekinninja, omusajja oyo yaginsomesa, era siyinza butagezaako kyonna kyensobola kulabika ni mulwanirira. Nina okusala amagezi gonna ndabe lwaki abantu abo balina banninja. Hi, I'm here to see the. Kati atuuka ku secretary, omuwandiisi waawo. Sir, may I help you? Banekuyanson. I'm Sean Davidson. I called your office about. Nze Sean Davis, era nva ku kitebe ky'Abamerika. Njagala kunnyamba, nina obuzibu. I've done some checking for you, but I'm afraid there's been nothing reported on anyone named Izumo. N'agamba masita nga yabuze Izumo nti aa, onansonyiwa, tunnawulayo ku muntu yenna yina gwe bayita Izumo yabuze. Look, I have reason to believe that he's being held at East Bay Laboratories. N'agamba sooka olabe, nkakasa bulungi nnyo nti omuntu ono yawambiddwa, era ng'ateekwa okuba alina waakwekeddwa. Dr. Saxon is doing some very valuable work there. Kale munaye, oba oli awo kijja kusoboka tunoonyeeyo abagenda okukola ku mulimu gw'okunoonyereza. Yes. Oh, the kind that cure people. Kumbe bano bonna abasajja abali wano baliwo okuwa amawulire ku Merika, omuntu yenna aba alina kyeyeetaaze ku lw'Abamerika. Everything's fine. When you're done, would you bring me the file on East Bay Labs, please? Osobola okubaako ne byompeereza alinga nagambye ndabe. Sorry, I really am very busy. Onansonyiwa, mu butuufu omukulu ali busy nnyo, ate neyisobola kubaako ne kyengira, naye nga baliwo abayinza okumuyamba ng'Omerika ku lw'Abamerika. Hope I've been of some help. Oba oli awo naaba nsobodde nyinza okuyamba. Thank you. Weebale, lwakuba obuyambi tebuzitoye, naye ate yeeyisa bulungi, kuba okusinziira nga baddako eno batteko ku sitoole balabe banaatandikirawo okuddamu okuyigga, kubanga eki ekyokulwana tobatuma buli ntegeka yonna yonna gye bakola babalinnya kagere kagere. Paatu si wa bikonde nnyo. Who? Linda, wamma obadde ogamba ki? You know, I got nowhere with the minister's secretary today. Tell me something new. Yagenze nga gyerabyemu secretary luli tekyamusanyusiza, ate nga wali wagambibwa okuba nti nno wabulidde Ijumo. Ogenda okwebuuza ku Ijumo ng'ali baga nti tebamumanyi, ate nga badde bayambe, bali badde bayamba ku lw'Abamerika. Who knows? Maybe they speak my language. Naga ate kakyetagisa osigale emabega, nina okuleka nembeera ku balumba, sirina kukulekerera. Baasi Jackson n'ayingira poliisi. Mujaasi ali muliivu, yajja kulaba ŋŋumi. Kati laba omujaasi ono atuse ku poliisi yeeri. Afande gyebale, afande mugyebale, gyava sajenti muzima. Who can I see about a missing person? Ani gwendaba ku baabuze? Obadde omugamba ki, afande? Gwe ondaga kusingako nti kale. Guys, I've ever seen this man. Ono omwami twagala okumanya oba mwali mulabyeko n'akanyuga eri. He doesn't want to be found. Alabika teyagala muzuula, musajja mukulu, okay. People from financial problems. Ayinza okuba alina ebizibu nga bamubanja. Wulira omukulu wa poliisi bw'ayogera, tamanyi gwali naye maje maje ali muleeyaze. Number one. Naye ate gakola mu Amerika seno gy'ali. And number two, Esooka, saagala kuntiisa. held at East Bay Labs. Ekyokubiri, nja kunoonya omuntu oyo mpaka nga nzudde gy'ali. Supporters. Their business is making drugs. Ayinza okuba oba nga ali mu byanjaga. Maybe that's kind of a contradiction. Ekyo kikyo. Not looking for trouble. Lawanyoma office. Yeah. Sasa mi nataka mtafute muntu hiyo, muntu huyo mtafute yeye. Kama nyinyi hapana tafuta huyo muntu, mtaona sisi. Ah, ah. Gwe nkuweyo ku ssente onviire mwe bakanyama ba wano ziizo. Cheer up! Yesesekako sente sabbye enzibe kati se bafande munaatuyamba oba nedda? Look. The less straight answers I get, the more curious I'm gonna be. Gye munaakoma obutamunoonya gye nja okuva mu mbeera okoma okuva mu mbeera tetujja. But remember that you and your friends were invited as guests to Mwerabidde nti muli bagenyi be twayita obuyisi mu nsi yaffe. Essaawa yonna tubazzaayo. So They, sir. Weegendereze ku ekyo. Toweerayo no wooda zo. Okay. You're breathing my air. Osiza mu mpewo yange. Ate mweyisa na bubi mpa ne ssente zange. Omusirikale ye amanyi nti bali tebamutiisatiisa. Ah, kye yakola nga amusesemya. Ategeredde abantu bano tebakwataganye na kizibu kye bafunye. Viruses. Katuddako eno bannagagga babalaga omuserikale omupya akolebwa era nga ababanda be balaga. Weewunye muno mulimu n'ab'ebyokwerinda. Kibanda yabaleetaleeta dda eno. Kind. Mulimu abaagala abalina be baagala okutulisa okusinga okusase ne mugula ebyokulwanyisa baagala bagende nga bafunye ba mercenaries. Stop lecturing to us. Excuse me, General Andreas. This is not a military sideshow. Baludde nga bakwatagana okuva lwe baagaggawala buli baba nga bafunye obutakkaanya wali nga babaako n'abatereeza. At that time, I'm going to show you the most fantastic scientific advancement ever known to mankind. Ŋŋenda balaga ekintu ekyasinze mu sayansi kye mutamanyangako mu bulamu bw'omuntu. Awo kijja kukola kijja kukola. Abakulu abava mu nsi ez'enjawulo, abakulu mu by'ebyokwerinda bonna bali eri baagala kugula kipya. Patient man, the power that you've got on this island, I've given you. Amaanyi g'olina nze nagakuwa, jjukira mu ngabana toddangamu n'okumboggolera mu bantu. Omanyi babba omunyago ne gutoolayo. Kati beerangirira eno. Drive. Vuga. Yammanyira nga tubiggyayo kati era akyammanyira nga tubirimu. Ng'avaayo agenda dde ku bizinensi. How are we doing? I've never failed you. Oli ku kyotuuse nze sikusuuliranga mukama wange. Ninja. Akozesa abantu bangi Well, he's- naye nga baazudde nga omwami oli ninja. Others, that they're vulnerable just like anybody else. Tetwagala muntu mulala yenna yenna twetaaga okulaka ni master we tumunyweza tusobole okufuna kye twetaaga mu mulenzi oyo. Right? Just believe me. Okitegedde? Okuva lwe baakola ekikolobero bamwekengedde omwana oyo olowooza tayinza kuba nga yasigala yeetegerezza ne giwunya. Omubbi mu bulamu bwe yeekengera ekintu kimu kumulaba. Ne bw'akuba kibooko nga weevulungula bw'omulingiriza kikussa. N'awa banne ensonga obwedda mmukuba yeevulungula bw'anningiza, yeevulungula bw'anningiza nga bamusonyiwa. Kaakati Sean Davis baga omwana ono ayinza okubaviirako emitawaana singa bana tebamwanguyidde. Naye bagenze omuzuula ng'ayongera kukaluba. Okunyweza Master byonna tamanyi nti naye y'omu ku bye beetaaga. Baasaze bakozese ku magye gaabwe gali ge bataddewo agayinza okulwanyisa okulemesa obutujju oba okukola okusingako ku bikolobero omutujju bye yalikoze naye gaalemeddwa. Let's go, Junior. Omanyi nningi abamutendeke bulungi nnyo. Paatu byakumenya amakufulu. Can he really do this? I hope so. Lwakuba yabbayo luutu n'etoola naye akalimu akyakamanyi. It has nothing to do with Era asumulula muli yeewaana sirina kye ngenda gikolera eno mirimu nnyinza ogyerabiramu ok nkyagijjukira. Eh. We go. Mujje tuyingirewo. Eŋŋuumi ye yakekwa. Kyova olaba okulembera kumukaluubirira. Yep. I'm gonna try and get this truck started. Okay, we'll get this. Gwe. We'll wait and get us out with the Nze nja kukozesa eno sirinnya bunyonyi bwammwe obwo. Sigendera kanyonyi kapidda tondetera mitawaana. Jackson ng'akwata entambula. Bali nga bakwata akanyonyi akasiri. N'ono ng'afuna akalala. Ako nga tekannatuukako mu nsi ezimu omuli abavubuka abategeera amalala. Muba muli awo ku kiweta ssemuto ng'omwana akanyizeewo wa booda. Mumugwako. Era akyusa ebigambo ne mugamba omwana tagwa eddalu. Bannange Mugenda kunsanga nga nga nze ndi wala nti wa gwe tofaayo tofaayo tontankuula nga beeyongerayo ne balyoka bafata buli ako omwana akutuuza ku yingini olaba ku boda avuga atuula ku ttanka n'abalekera omutto kasita buli omu abeera nga ava gy'ali n'alyoka akukalabula naawe n'okiwulira nga muli basatu ye wakuna ne mugwa akataka n'alyoka akunyumiza nga weeyiteyo n'ogguka ekiwoko bazibu nakaseka omutegeera otuuseeyo ng'enfuufu ekutte. No problem, Sean. I've got it all under control. Ako anti akavugira wansi bamulabe kati waba kwako ne kazikira embaga yiino gayiika kalinga akapiki kennyini okagulanga kapya olupiira ne lukuyiwayo lubadde lwakaddiwa tugende wagundi afunira olupya kati ono kigo ne katoola bwaka mangu bakujjukira ne kagaana ne kagaana kati bya ddala kati bya ddala kati bya ddala. Eh, asikira ano kwanda alinga ali kajenereta giwunye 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 kaganye kesi ne kakkiriza ne kakkiriza ne kakkiriza tugire naye olubutuusa tutereze obupiira bwabwo bulabika bwagira bwakwata. No way, I'll never make it. It's your only chance. You've got to Hey. Jackson yabiganye teyezika ng'alaba. Let the controls flow. All right, here I go. Olaba effujjo olaba effujjo. I don't like this, Sean. Hey. You're going. Akwe kasanga omuntu omukulu omusazi w'ebigambo atuuka n'abagaa nti sitaani yafubutukidde mu bikajjo wali ekintu kingobye nze ndi muntu mukulu temunzanyisa omanyi abantu abakulu alaba omugundu wange aleeta akagambo ako nze ndi muntu mukulu wegamba nga tonnesimbamu ekintu kitugobye. The engine's gonna go any second. Jackson yaganye takakiririzaamu. Steady. Now cut your speed. Kano akatali kalamu ono akavugira kumpi wanatera akayiize wa Jackson. Steady. Nagambye nja kutuusiza ku pikapu ng'ogaana ya aha yo enkola gye njagala oli palapase wammwe sijja musobola. Thanks, Sean. Ayinaako obupiira obulamu yasigala ekyakyalirya bikwakku ono ng'azikiza kantu. Lab. You guys be careful. Gye bagenda mu maaso okusinziira ku pulaani balaba gye bayinza okujja Master Izumo. Let's dump that baby, okay? We've got to meet Sean and Azumo outside the. Twalibadde tuwummulamu ne tumanya nti Izumo tumusanga tulina obusobozi. He. N'akwata kye bayita obulamu amazima amatuufu oyinza okuvuma abama mulimu amawanga ng'akakwata n'avuma poliisi yemugobawo naye abatuukako nga muli ku biiki ne mubanga abatagidde mu mmotoka za bbeeyi akola bamugamba wansi ebyawaggulu tebimukwatako waliwo atakkiriza kusigala ye yeyongeddeyo obweyongezi kubanga kimuluma ayagala master bamuyita Sean Davis ng'akatereka eno kalinga genereeta ya ayingidde bali basigadde eri naye nga baninja wano bali mu mitendera waliwo ba Brewster Ninjas buli ninja ne langi ye n'enkuba ey'enjawulo kati ku training gye yafuna okuva mu Japan Izumo ye amazima gali nti mwana mulenzi yasibira ku black belt ninja era yamanya nno olutalo lwa wano alina dulwananga ninja. Emmotoka seggereeti Ne tadooba tebitera kuba birungi nga gy'ogenda oli wakutuuka ng'osooba. Oyinza okwekweka mu kibira ne weekweka omuntu omukka gwa sigala ne gukusookayo. Ogenda otuuka baagudde dda kavaani, waliwo anywera sigala mu kibira. Kati ono azze akubye ettaala, simanyi oba yagipimye. Owakatambula ye tali bubi waatuuse. Sean Davis ng'ali mu lunyiriri lw'abajjo ba American Ninjas. Ogenda otuuka eno nga bakola kye bayita okulaga ki kye balinawo, demonstration. Ng'abakungu bangi basembedde, mulimu abatujju abatakyagala genda kutulika butulisi ng'ekintu ayagala wagenda kisigale nga kyekyo, baagala bagule banninja. Amusindika najja asaanyaawo akafo. Oba ozanyisa abantu bakola bizinensi. Ba Phantom Ninja, ba Red Star Ninja, Black Dragon Ninjas. Abeeru be ba Phantom Ninjas, naye nga oba ku black belt oba omaze okuyita ku abo bonna. Kati omukyala yabakulira yedizayininze bw'atyo, akulira ba ninja mukazi, naye ekyobulabe ekiriwo mu Japan. Bagenda maaso n'okulaga ki kye balinawo buli ninja wali ne masita abwe, naye bwagenda maaso n'okwetegeka baagi balina z'abashakula baninja bakyasinze okuba ab'obulabe, Sakura Ninjas. Alaga ki kyalinawo eno ninja bw'alengera buli kimu ekigenda mu maaso, ye anoonya kukakasa Master Ijumo waali wano. He must have gotten okay by now. Maybe. Yalibadde kati amaze okututegeeza oba ng'akomyewo, ndi oba oli awo gyali alabika yatuuse. Tugende kati, ndigwe ogenda kusigala tolina gy'olaga. Anyooma paatu kuba eŋŋumi ze zakkekwa. Kyeyeetaaga kimu, Master Ijumo mwali. David Bradley is Sean Davis Joe. Ha! American Ninja. Hmm? Ninja against ninja. Eyo bannange onakuba n'akutamya ebyabaninja n'ogamba oba yantendeka yannimba, naye nga yakutendeka, naye ng'okumanya kwo awe kwali kukoma. Mulimu omuntu ng'ayagala nnyo ekintu, naye ng'okumanya kwe we kukoma. Ku master we attirawo. Ku master si mwangu. Baasi baasi mukubi bayiise tunulira. Yeah. Ninja, America Ninja, Black Star Ninja, Reverse Standing Hook. Ah. Baninja n'emitego gyabwe gye bava ne gye benkana si bangu. Baleeta ne kutusanyalaze bakooye obbakuba emimwa bira mupango. Ye buli lwafunya mimwa gya banne. Tebalina bulinda minyira lwa mwami oyo. Saasa okubanga ddamu okutegeera. So, Kwegamba yegwe. Who are you? Gwani? Men attacked me. To get you here. To tickle my fancy. Curiosity is a real dangerous drug, you know. Ye nga bw'amanyi enkola eyiye, omuntu ageza kwefula obulabe nti ayinza okumwesimbamu ebiseera ebisinga aba agudde mu buzibu. Oh, to lure the best one here. Era okuva lwe bamugonzezza ng'omukulu agamba wasobola okwogera naye kubanga bakamunnyonnyodde ebbanga ddene akaana kano nga si kalungi naddala mu ntimpula yaako. Yes, I guess you might say that. So he's here. N'agaitegeeza masita wange ali wano. That really doesn't count right now. Ekintu kyonna kyonna kyogezaako okukola ŋŋenda kusaanyaawo. Toddamu kumbuuza masita wo nakijja tubeeko ne kitumaliriza. Boys. Kikyoyagala gwerindako. Bamanyi nti yazze yekka kumba alina ekibinja kye yazze nakyo. Alina ekibinja kye yaleese ye kyamanyi ekiyinza omuwonya. Nga basooka bamuyiiyiza wa gye bagenda omussa. Kubanga ye musajja gwe badde beeraliikirira era nga bamunoonyereza ebbanga ddene naye ekibinja ki okuli paatu. Bw'atadda nja kugendaka. Eki? Junior. Andi engeri gy'okyali sigala naye oba omanyi onaasobola tugende. Omukyalo ono akulira banninja. Mwana mulezi gye bamusibidde. Gye bamusibidde gye bamukubidde ekijji. Ku lwa master we. Who are you? One. I need some answers. Njagala ku answer. Know you are ninja. Oli ninja oba? So. Bweki ekyo ky'otegeeza? Your life is in terrible danger. Obulamu bwo buli mitawaana. Who else knows about Izumo? Ani omulala amanyi ku kya master? I'm here to help. Ndi wano kuyamba. Please. Nkusaba. My two friends know. Mikwano gyange ebiri bye bamanyi. The police. Ne poliisi. Not everyone's involved. What is going on here? Okubuuza omwana nti ekigenda mu maaso. Baabuuza omwana ki ekigenda mu maaso naga sinnakakasa ki naye ŋŋenda kuzuula. Wabula nga tamugye mukomera. Waliwo omukyala azze yagamba okuba nti ye wa butabo azze era mu kifo kye kimu ayogereko n'akikulira agamba nti alina abajasi bateekawo ate nga mu ssaawa endala aga nti ye ku kya tekinologiya ali wala nnyo ayina omujasi gw'ateekawo naye kyerala agamba ayina empaka z'ategekawo. Abasinga bamanyi alina empaka z'ategekawo ku sayidi endala kyokka ate okuddako eno Waliyo abajasi baakola abatamanyiddwa nga babakola mu nkukutu. Understand the Ba ninja. And perhaps I could have one of my scientists explain it further to you and the minister. Oh, no, that's not the point. Munnamawulire nga gano lwaleero ekindeese si kyakwogera ku byamizannyo naye ku mujaasi gwe wagambye gwe twawulidde. Was a notorious terrorist, missing for several years. Tuwulira nti abamu ku bazze bakukyalira kuliko abatujju bo ogenda baguza ki? Deadly virus strains you've been working with. With some minor modifications, could they not be useful to a man in his line of work? Kati okusinziira ku kyegenda mu maaso, munnamawulire agenda maaso n'okusimaasima naggagga kiki kyasimbyeko amakanda ku bibiri. But the burdens are enormous, and the salary, unfortunately, is less so. N'amuga nyinza okuba mbadde nzize nga manyi nkyengenda okugaa kigenda kuyamba nze naawe, naye ekyomukisa omubi alabye nga tebakwataganye ng'omugaga kimujja mu mbeera. Could I put my name up for consideration? Kale munaaye ngenda kulowooza ndabe engeri gye tunadda mbuuza ebisinga kuba olabika mukulu oli mu buhangu olabika byonna by'ogenda okukola. Check tomorrow? Ee, nja kukusanyukira ate mbaagala nnyo kati nga ggwojje enaakulaba ensanyuka abasinga akoma ku ebyo byatufaayo byonna nja kukulaga. You're a great woman, and I appreciate your advice. Oli mukyala mulungi nnyo ate nsanyukidde nnyo okuba nti okoza buvumu. Bannamawulire buli bwe bayingirira ennyo omukozi w'ebikolobero atandika okweraliikirira. Damn, I warned you. She's excessively ambitious. Nakulabula omukyalo yajja tuwaayo ebintu byakola buli kiseera aba ayagala abantu babimanye. Tujja munoonyerezaako naye tulabe. Myself. Bw'alibadde osalawo kuba gwe gwe bajja okunyweza. Omukyala avaayo mu kuvaayo waliwo entambula ya tugende tulone tugyeyo seya seya bamugyeyo batya kuba waliwo entambula. Now, what has she been doing here? Gye babaza n'oyo akola kyawo. Come on, let's get back to the truck. Okay. Sooka olinde tumale okuzuula ekyo tujja kiddira. Mukyala munnamawulire agenda okulala w'emmoloka erabika okuba nga emulinnya akagere kagere avaayo naye bamwekengedde bamusimbudde akamoloka kaje kamulinnya akagere kagere mulimu ne banninja. Njagala ninja munyambe muntugire munnamawulire oyo bambi awudi. Basindise ninja akole ekicuba ekyamangu ku mukyalo ono munnamawulire. Muvuzi mulungi ono omwami akantu abadde aludde okakwata bavuga muvuge. He! Manye omuntu anaakwononera emmotoka atandika nti kakati omanye eri gye yali edda mu maaso ng'eringa eya Land Rover ate eri endala atuginyiga nga abanyiga eya kikere endala eringa yalina wutu ng'omanya ayagala kwonoona mmotoka. Kati omugagga akutte mu kintu naye giya azinoonya oluusi akwata wali andi buleeki naye ali mu kugoba mu nsawo ali mu jagwa. Aha. Kati era ddamu ongoberere. Jagwa. Omanyi akakazi kabadde kagenda otwokyera mu mmotoka ne ninja ku luno basirikira yazireseeyo olaba ennyukuta eyafaawo giraba. Omukazi okwetegerezanga face omuntu alabye n'omusaayi ogwo. Kumbe omukazi oli Omujapaani akola wali nga ninja yazze ebbanga lyonna ng'anoonyereza alabe lwaki bawamba Master Ijumo. Engeri yali ninja kimukakatako ne bawamba n'omumerika ono. Ee bastard stupid, nze tomanyira nga nzija mu bayaayi banno. Kamanyiiraani kanninnya nno gwe kano. Narcosis. It's a little something we developed in the lab. Works well. What do you want from me? It's nothing personal, my dear boy, nothing personal. Kakajjukira alina be yazze nabo, bagenda maaso n'omubuuza. Omugagga alina akasanyalaze, talina genyoola, yalemwa okuyigayiga okulo snake fist ne zigaana n'eŋŋumi tamanyi. Ah, impatient one, how are you? Bamufunye. Here meets with your approval. Bwe baakola si ono gwe weetaaga. Okuva lwe baasanyawo tata w'omwana ono, baafuna okweraliikirira. Come, relax. I'll show you the ultimate test in designer death. Bakyali balinze, naye amazima gali nti Paatu yalemesezza ekintu kuba yatyayo. Oba ogamba tugende ate nga weekyusa, eh? Do something. Tubeeko ne kye tukola naawe. I'm beginning to like your attitude, Junior. Gwe omanyi ndandiza okweraliikirira, enkola yo si nambulukufu. Ate si nambulukufu ki? Sooka nzije n'emmotoka. Kumba omukazi. And who are you? Gwani? The only one who can help you. Omuntu omulala agenda okubayamba. Friend, the other American, has been caught by the head of East Bay. Mmwe Bamerika, oli gwe mugenda okuwonya Amerika munnammwe, ate nga naye nina ensonga. Omusaayi omulala gujja kuyiika nga muli mu mboozi. Abagenda okuyamba batunulira nnyo Paatu. Now we got ninjets. Kati tuli banninja. Paatu owakanamu, bali be tugendako nabo banninja. Sooka ojje nkubuuliremu. Ng'asooka dde ebbali abuliremu omukyala ebizibu bye. Nze wekangira ngwira kagwire, simanyi nnyo ku ngufu nti okay. Ate Paatu oyo tuba tumuleke. Balina bye batabudde bingi, baagala okugezesa abaserikale baabwe. Weewunye ku mwana ono kwe baagala bagezesereze ebiragala byabwe. N'amusimbula sindaano nga bw'anoonya n'eggumba oba etuukayo. Mpiso eno oba eyinza otuuka ne ku ggumba gwe kaana ggwe. Amukubye empiso ku biragala bye batabula ebimalawo emirembe ku muntu ne bimufuula ekitagasa. Paatu alina ebiteeso bye naye tebabitwala nga bikulu. Bw'oba naalikuumye emmotoka, kintu kino mukiraba mutya? Paatu oba ojja jangu oba tojja jangu. Ah. Cobra for now. Oba oyanguwa yanguwa oba odduka dduka. Oyo atyayo nze Paatu Junior otya nnyo, naye gwe kyoba omanya tugenda kulumba. The docks. Kunoonya avuga The Cobra will baasi on with the virus. Nga beeyongerayo. Kati omukyala yewaddeyo agamba ku buli guno sigenda kujja nga abakolera bano, njagala ndabe ekigenda okutuyamba. Lwaki bawamba Izumo? Lwaki n'omwana ono omuto baagala omusaanyaawo? Good. He's only just arrived. Yeah, but look at the state he's in. Poor guy can hardly walk. Figured they're gonna take him. Paatu tamanyi kulingiza, yeteeka ku display. Banne bagudde kava agwa kavaali. Lengera lengera. You just get there, Ninja baby. Gwe mukwano tofaayo, gwe ndaga ninja, nja kulaga nti nze nze Jackson. Baasi naye omanyi banninja bano, omu yalisigadde abalengereza. Jangu tugende. Kati azze mu biti bibiri ng'abakulira, naye yakyuse dda. Paatu Jackson bannange, Jackson akuba akawedde ono Junior n'afundikira, naye kyetaaga nga tuli basatu, tekyetaaga kwesuulirira, tekyetaaga kugira. Olaba kyeŋŋambye? Olaba bamusunye. Hey, ninja asunye Paatu. Ono omukyala. Mu Japaani. Hey! Jackson. Ah ah. Back fist. Punch back fist. Mufululizo. Waliwo bakuba akakokola ne byongangana n'obivaako. Hey! Lireete lireete bannange mujje ninja ninja bwana ninja bwana ninja nze tebandaga buno obugulugulu buno eh, eh. Mukuba waki mukuba waki munkubira ki munkubidde ki emimwa munkubidde ki emimwa munkubidde ki emimwa Brad Ant luli matuga ku mabanda. Hey! Hey! Alo, tugenda mu maaso side eno, mujje nange, mujje nange. Naye buli lwe babayita paatu baba bamuyitidde mu mutima, naye kati ani akuuma eri ebweru kuba Hey! Thanks. Weebale, ogenda oyiga. Wait, wait. No time to explain. Who's this? Contrary. There's plenty of time to explain. Ono omwami kyamuwa ssente si wakungufu. He's the only one of value. Oyo yekka gwe tubalanga ow'omugaso, mumuleke mugende, yanguwa. Mujasi ne waba kanyama atya amanyi ekikoza. And no sudden moves. Terikola bwekyuka bwamangu obwe mukyuka obwekinankani obugundigundi bwammwe obwo obwo mwemoola. All right. Kale. Ha! Ajjukira musajja gwe watta taata wange. How much time? Leeta leeta olabula balinze mujasi wano. Jackson komando ye akuba ebyasi naawoza bamusanga nemundu ayogera ekigambo kitono banne ne bamanya, "Eh, ndiyo ndiyo musirikale akuba ekyasi naawoza omulambo gwo mugulaba gubadde gubye magazine." Olugamba musirikale omulala yeesooza namu omukubye namatono ono ng'amuzza mu bininja ebyo. Jackson ye afa nabo bufi. Yes, Hensojutsu? I'm a master. Amuzudde nga master mulamba ya bamukubye eddagala. Kati eddagala eryo lyokka lyokka lyatanaba kumanya ngeri gy'alina kuwonamu. I thought I was doing the right thing. Bamukubye eddagala eriyinza omuviirako okubewa obulabe kubanga baali bagenda maaso n'okutondawo abajaasi baabwe banninja bokka be balina omukuba n'ottamutte naye ebyobulumi nga takyabimanyi bulungi kujjako bano baali ku madaala aga wansi era bagenda maaso n'okutabula chemicals eziwera okusobola okuba abatuukiriza ebintu bye bye baagala. The minister's secretary is here to see Dr. Saxon. Tugenda maaso. Self into different people so perfectly. Disguise and illusion. Henso Wano nno waliwo ab'emiriro bennyini ate paatu era teyannyonnyodde si mulungi tagyesembereza nnyo era ye abadde yeetegese kugenda kubaako nabyakola wali sayinekisi emukuba omubali nga sharp gye ne meyi bye badijje naye teyagala birala. Security eri tight. Okuva ku makya mpaka eddakiika ezisembyeyo. Gwe bakazi babatendeka ng'alina kukuba mumiro. Akuba mu mbiriizi awo. Bo balina entendeka gye babatendekamu nga yaabwe baninja. Laba bannange, laba bannange, abbye enkofiira y'omutono. Good. Look, if we don't get that vaccine in time, you gotta kill me. What are you saying? If this doesn't work, hey, it will. Singa tuba tetukomyewo mu ssaawa, nyamba oyite poliisi, naye ate nze sisijja. You gotta kill me. You or Jackson. You understand? Okitegedde? You know what we're up against here. Omanyi kyengezaako tegeeza, amanyi buli ngeri ayinza okulemererwa okudda. Yeah. Kale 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 kale, era bye munjagaliza. Atandika okukayana nga bw'ayagala okugenda, naye gwe okyusaamu katono omuga naye owaayi toyomba tugende, nti aa kansigale, tokiremerako nnyo, mwagambye dda nsigale ate oŋŋamba nzije. Bannange, yagenda misinde, temulina gye mundeka, ekyo muliko muli muzannyo. Mukyala yakukeddeyo dda buli gyaliyo nga mukama waabwe Abajapaani, Abachina, ava buto kuli maaso mumiro bugere luba. Omuntu omutendeke ebintu byonna byonna byakola mu kulwana biba bisigala gwe biyamba. Oli akuba obulungi mu maaso, oli nakuba bulungi omumiro. Basi Jackson. Ah. Commando. Commando. Ninja. Ebikolobero byonna bibadde bakola baagala biyimirizibwe. Sirens are blazing. The minister's unhappy. Everything's going crazy. Nagagala buli kimu kyongera kwononeka. General Andreas is dead. General Rodriguez mufu. Omusajja bamusa abantu abo. He's the one that Ekyo oli ku ekyo, naye balabika bali ne wabweru. Okakasa ebintu byoyogera omanyi mu papa. They're turning against me. Ekyo kyo. That's happened before. And I must say to no avail. N'atandika okwegumya. Alert the ninja. I think we'll be having company. Agaye ninja kasa bajja kusobola okumussa kye baagala okusinziira nga bwe bamutabudde eddagala. Era ye amanyi nti awo amaanyi agalina bulungi nnyo. Ebbanga nga ajjako ettaawo, yajjako n'abeerako mu banninja, ebibumbe balina ebiwerako, baali baagala bakola omujaaso waabwe nga bamusindika agenda akola emirimu nga alina training yonna n'ebiragala byonna. Kweregereza nga munnamawulire gwe yali agobaganyizza n'amuwendulira bamusaanyeewo. Ojja kukaleetaako obadde okajjiddeyo ki nga toli wa wano. Omanyi bw'otawemuukirira wa bbango ng'okwebikka teri. The good of mankind. Bulijjo ye ninja akulira banninja, era nga yajja akette alaba ddala ebintu bino birina gye bitwala banninja mu nkola entuufu oba byonoona erinnya lya banninja. Taking the antidote to the Americans. Simanyi oba omwami oyo entunula ye, naye ng'atuyaniriridde omuntu eyakulira banninja ebbanga lyonna babadde gwabadde naye, kubanga yakola ekintu ky'okwefuula bundula eyo. Muvumiriza abantu baffe. Gwe twakumanya. Omugagga awonye olwo. Naye mukulu wonna waliyo omwami gwe bayita Paatu anoonya banafu. Ayingiddewo. Akulembera n'ogamba ono akulembedde anzise. Naye alaba akigize ng'adda ebbali ng'akulekera omukugu. Baninja abakubi. Tulaba Brad Ant, American Ninja Fali. Tugenda maaso tuli Matugga bebusa bali nkya tujja. Buno simanyi buninja ku. Bano baninja bakubi. Hey. Ebyokulwanyisa by'abaninja. Paatu. Akutuukira ku muntu agonzegonzeemu n'otya. Era bano banne bokka bamumanyi nti mpale enywera muguwa. Naye banninja bamumanyi ng'ow'obulabe. Jackson. We. Nakoye, nakoye. Najeyo zinzimiya. Muweddeyo. Muwezewezemu. Ninja n'akyanga. Ye waripo kisu kya mutemakuni. Tayagala ebyombo ate ninja tekiniki zinzimiya. N'agigabanyamu. N'agigabanyamu. Kati gwe jangu oli ninja. Ye mujasi wa oda. Wa oda. Maje maje. Sergeant. Ate nga yina munne Joy Armstrong. Yamuyigiriza nti komando alina okubaamu ekininja. Kati agenza okutuuka ali Sean Davis ng'ekyokukola akimanyi. Alikuwa afande wa kimbelembele kutoka tangu hata saa hii. Yeye kafande wa kimbelembele anachinja kuchinja tu. Yewe kama mimi nasema kufa we kufa. Talina muzannyo. No, go on, get out of here. Just get the hell. Genda twala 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 tujjagira mama ngamba musajja mwangu. Abagagga amakubo gafunze. Naye nga mwana mulenzi empiso gye baamukuba teyewulira bulungi. Hey, Patro, Ogenda okukyuka. All right, Cobra. Kale Cobra. Amutumye erinnya. Naye nga kusinziira kigenda maaso. Ayagala laba omwami wa wano nnyiniwo. Ye yeeyita enswera afaanana atya kuba Cobra we owuwe bamukubye amulabye. Naye ono atwala wano gwe yeetaaga. Ne bwana Jackson ono afande Sergeant naye ssebo banninja be bamutegeera. Ate amannya ago Sipia, Cobra, Tiger gakola nnyo nga gwoyiribya naye nga bayiribya omuntu. One answer. Where's the lab? Why? Just be careful of this stuff, will you? It's dangerous. It's glass. N'agenda maaso n'ambuulira embeera eriwo singa agenda maaso n'okwefuula ow'obulabe. Oh, it's a urine sample. Jesus, don't piss me off! What is it? Onyiiza, ali ludda wa? Naye kati njogere nti ekyengulu ng'omuwa ogutadde ekyemmanga. Okay. The lab. Ate awo. Up those stairs. Up there. N'agenda maaso n'ayogera ebituufu. Saasa kati oba onsonyiye. Eh? Olaba omusirikale omuyaaye. He. Eh, eh. Eh, eh. Eh, yeesimira obunnya. Gaweddemu, bamulinye. Tokuba nno nnyo, Sergeant. Eri nsolo, ebyama byonna amaze obizuula. Boss, boss. Eh? Waliyo kyolowooza munda eyo? Eh? Sitino ogenda okulaba poliisi. Poliisi egiddeko, poliisi egiddeko. Buli muntu akulira ebikolobero wano kakumujjutuka, kanamujjutuka. Gundu ye nti balina ebikolobero bye bakola, era ogenda okwetegerezanga naggagga olwala ekitundu kye kyetooloddwa abadde ayina abakungu baleeta ababuuzaabuza bagakino abagamba kiri banninja nga batandikirawo ku baserikale kuba bategedde babagunduye. Ninja ono ninja ki? Eri wabweru bamaze otereeza, beetoloddeyo. Agenda otuuka eno nga master eyabadde asaze obayamba ku bye bakola byonna ebye tebigenze bulungi, ate nga yali aliwo ku lwa Izumo kubanga ali mu Japan ng'agamba layini eyo gy'abadde anoonyereza engeri gy'enaatambuzibwamu. Another illusion? You believed it? Omugagga n'avaayo gwe naye bakuba empiso olowooza baba bakuwadde bulamu buli kiseera. Sure. I've got all the formulas. That's all I need. You won't get away with it. Really? N'amugaa tolina woyinza kujja maanyi, empiso gye nakubye erina busagwa bulinga bwanswera ngo nepankako. Kati amulaga nti ye yekka yayina ekiyinza okuvumula ekizibu kye yamukubye. Nagagga era ayagala okukola abajaasi be, okuteekawo abajaasi be nga akuteekamu akalagala ke, bw'akakuteekamu okolera ku limooti ye, singa tokola by'ayagala takwakivumula butwa bukuli mu mubiri. Kumbe gwaliko alimu emizimu gy'Abajapaani giri egy'abaninja, we gitandika okulinnya emizimu gy'abaninja abadde omuntu afuuka ekitalo. Banninja balina eddogo lyabwe lyo tayinza kusobola. Agenda maaso akozesa ninja magic eyamuweebwa masita we Omujapaani okusobola okuzuula biki ebisingawo ku kigambibwa okuba eddagala eryamukubiddwa. Banninja baba balogo, ono anoonya kantidoti kwanaamubeera ng'amutambuliza ku ntoli ze. Oluvannyuma ennyo abadde bubi. Lindako, mugagga alina ettaala ze, ekintu ye yakikola. Ajjako ettaala okuzzaako ng'abakulinye. Buli kika kya ninja ekijja kati eyo belt yagiyitako. Amaanyi ga nzuukuse nago muka David Bradley. Eh. Amaanyi nga kiri kirinnya ekyabaninja bwe kirinnya kiba kirinnye bosi nzijja. Eh? Ngenda wa mukama wammwe. Hey. Alin, please don't joke with me. Gwokuba emimwa tomumanyi nze tomumanyira ni gwotobye empale. Mugagga yalimu ku magezi. Manyi abantu abasinga ab'ekimberembere be bamukuba omanya nti bankubye. Sean. Nezireta ndesa antidote. I don't need it anymore. Sikyagyetaaga. Hey, you, Akozesezza eddogo okoze otya? You know what I went through to get this for you? Naga gino tukimalize syakudda mu byabaninja. Let's go home. Tofaayo tofaayo. Mugagga mugagga mugagga. Target located on site. Target destroyed. Oyo yabadde nnyiniwo n'ekyapa yamanyi gye kiri. Now look, if we're gonna remain friends, can't we fight other kind of bad guys like Gundi gwe buli lwemba mukwano gwammwe munfuula abalwanyisa banninja. Jackson yatandika okuyomba agamba akoye okulwanyisa banninja tayagala kuddamu kulwanyisa banninja. Bwetyo bwegenza ate natembadde Ssalongo Jingo katandika butandisi. Mwebale kujja, mwebale kubeerawo, mweraba.